tu mu ggwanga Uganda kati yaggalwawo Bank of Uganda mu July last month ndoza 18 awo nga bawa ensonga ya under capitalization n'ebirala naye mwalimu ba depositors amanyanja galeka naye nga ba balinamu obuwumbi bw'ensimbi za Uganda 12,000 abo bonna banna Uganda they are local Ugandans, kakati tebannafuna bwenkanya kuba banka eno yali licensed fully and regulated by the Bank of Uganda naye bategeezeddwa nti tebagenda abali waggulu wa certain amount tebagenda kufuna nsimbi zaabwe obuwumbi nozaabwe ba million yombe bagenda okufuna sabantu abo kiri munda balwanire bakabire eyo naye bwenabasinkanye nebagamba kintu kino tusaanye okukyogerako tulabe government esobola oku bailing out individuals like Bitature neteeka ensimbi newa Roko nefuna ensimbi newa omusiga nsimbi Pineti ate nemwongeramu ensimbi kati bano wana Uganda tekyanda mining nga tekimalamba na Uganda maanyi naati akushuga hono lipo jagambi njaka kuwa ya kadajika kambuli mmoja mwa kadajika kila gache chukufaye financial health ye gwanga abantu baba sobola okubeera mbere Dunstan makumiro gensoro honorable gova toyombi ajukira bulungi watu warizi empologoma bweriya ku muntu baba ino kujiga ne bajitta ne batechadde kuomerwa nva zonna yes okujja ku nyama yo muntu ebejja kubalia ebamalewo otegeza kati mu Uganda tunyina abantu ba specializing mu kutegula banka nezigwa ne bazinyagulula omunyago guguoma nera kiriki aba mafia bali mu Bank of Uganda case study nali mukosa senyenda kozi sabwangu najikolera cooperative bank naye nga najigoberera cooperative bank mwali mu musajja mukiga yabinde tere wanga ba munyagulula musajja yali mugaga nyonga ali kasese yonga mukiga banka olwe maro kugwa tuina amateeka mu belimbika gali aga lidwana liwo the financial institutions act ya biri ena section 105 ne Insolvency Act. Kat Financial Institutions Act, banko eba marujigala. Neba we bisonga byabwe badete tambula bulungi, badete kola ki, kibadde kitigenda kuteeka matiga sente za ba customer, ke bayitira mwako. Tuvumulide nga sente za ba customer ziri matiga. Deposits zaabwe na biki. Ati no zigalirayo. So tuji atujigadde. Let's go slowly. So ate tuchifune bulungi. Eteeka liragira. Ya Bank of Uganda. Buli siringi si kikumi zotwala mu banka siringi sinkaga ebirimu mu reserve ratio yes olina okuziwa Bank of Uganda tesimanyi na where it stands but buli nsimbi zotwala mu banka banka eyina okukwatako omutemwa neegwa Bank of Uganda kakati ate ensimbi z'abantu zifa zitya nga kakati zaweekuleetera abantu bakoze batya zikulya kyenalaba n'amaaso gange banka oba malojiggala bakugamba nti situtunulidde nga sente z'aba kasitoma zibadde batereka ziri mu matega notwithstanding honorable omushana kyakugambye kubanga waliwo presumption sente zonna nga bwenzira esoma 1 billion yona tetiweebeera mu banka wano waliwo omutemu ogvaako negenda wa mu central bank for self custody ndigubeere safe naye bakugamba zibadde mu matega zibadde mu matega neera tugigadde bwe bajigala nga mudduka ku Bank of Uganda amuga twagala sente zaffe bannaye nze nayina 1 billion ngo twala proof nga bagamba linda liquidation process tusoke twa appointing a liquidator baina kye bayita ku appointing a liquidator liquidation exercise liquidation baina omuntu gwe bateeka oba kampuni nga engendo bayamba okusortinga ebyo ani abanja ani akola ki ani akola ki kati baga process eyo girinde gwe bwe mala okugwa tulabe tunakusasula kakati process yeyo eri mu Insolvency Act it is quite tedious mpanvu kati okubakenda okumala okujja mu kavu yako okufuna liquidator okola kika gubanga mwaka gumu kakati mu mwaka ogwo what they do bane zine empologoma ezaalya ku nyama y'omuntu baba mu Bank of Uganda nga bakwatagana ne ba managers abomu banki eri gye baggala nga bagamba ono ayina ku 1 billion honorable Kiwanda nga bagamba mutwe kyekirifu yeri sample ye nga bagenda bakola check leaves enfu nga bazisayininga nga bagenda kunasaba kuba signature yo nga badrawinga sente zonna ku account nga bazimalako kati ku data agenda okujja bagenda omukwasa kyagenda okolako okolako nga kiwongole
aya ina billion wagamba ngatwa sari kulaba ko bisatu ati ne cheki lifu sizizino kati message jo abantu kakati ku data wakulage bijukira odukira mu Bank of Uganda ku reporting a centers ange baziba kumbe ku reporting ira zezimu ku programme ziri abaki abantu so njagana tegeze ga president kino simanya ba president ya manyi obako ali alaba irono nze munyagwa your excellency nze munyagwa oweka wempa ya MP sebo nkusaba don't condone abayivu okubira mukalamu gababa abantu abavu abantu abikolede na manyi gabwe Danstan ulawo bumbi chikumwa byo bulanga sententono muri mu ne family watu nafuna information yabadde kunganya sente zo kulongosa omulwadde wabwe insigo Naziri mbanka. Iye, zaade milioni chenda mu something. Bazi kute, bagenda kubakozi babi yeko, zaali baba wazibawa after 2 years nga nomurade ya bafaa koda. Kari. Your Excellency, ensene genda kutabanguka, singawa tunakirizaba hivyo kubba abantu abakoleze na amanyi gabwe. Nkusaba, olagire Financial Intelligence Authority, emonitoringe chine ekintu. One, be expediting appointment of the liquidator. Number two, ba making sure anti, liquidator wanajira, sente zaabwe buli kiri mu bank, ngabwe chali ngabagala sigala chiri intact bafune sente zaabwe we bali nyo Kenya ebidiyo bidabi bitutwalo you see muyigachi mubyo bali kwache tumale echo tugenda kukina wale honale bona munga kinzo kera bila munyagwa mwe unyiza nyo butajukiza gwanga mani gundi governor bank of uganda omulina acting marketing everything Walu acting. No, nze njagala okubategeeza buli muntu abeera mu kifo kya acting mukimanyi bulungi mu management oba toyina buyinza. Oba toyina buyinza walu tasobola kusala okato yali mu acting yeguya. Bwenkola bwenti bajja kunzija bwenkola kati yeyengeri okaje batufuzemu regulator taliwo. Musajja afami yake obantu go baterekedde kifo oba akyali mu somero oba ali luddawa we don't know. Wane gwanga welitandika okufuna. Achakuba zerare. Tumala tutia, tutia emyaka esatu. Katugenda mwena nga tetuina regulator. Tetuina akulira Bank of Uganda. Governor. Awo nenso bizino wezitandikira. Nsaba okutegeeze gwanga. Tuogera kweno Mercantile Bank. Mercantile Bank ya gwadwao. Abantu tubajukize nze nyina banka je gundi ka microfinance cafe ke badda kubagala woyo katala ya maogola. Tala ya maogola bakagala sente yomunaku wanseyo. Sente yomunaku banamaogola babibwa. Abibanja obubanja ne babutunda ne bafirwa sente right. Abantu abafirwa sente mu Greenland abamu tebaddanga ngula ombafa ekikangabwa ne Crane Bank anga bajigadde abamu sente zawe tebakola ki tebazi na who is responsible yeah. Buvunanyizibwa bwa government protecting abana Uganda mu ngeri y'okuterekamu ensimbi zaabwe obuvunanyizibwa bwa government kuwabula banansi kuzino banka ze tulina banka egwetya ne mtu uko kujigala nga banansi tebategeri regulated anasi regulated by you who is responsible ani wanani gwe tuvunana anti mbaka kunaizwa kujukiza government oversight ina omuntu asasulwa nga sente zimusasulwa as a regulator kulaba anti financial institutions do bazi monitoring o first of all obutafira musente za banansi nokusigalanga ziri ziri afloat nga zisobola okukola emirimu mu mpeereza gye balina okweza mu bannayuganda nga bwolabye zero koze wayogedde loko agenda kugwa bannanga employing abantu bangi mumuwe ssente naye ne kino temukyerabira ne Bank of Uganda enyinji twogerako nga regulator Bank of Uganda kati sikwetaaga buuza abantu mu budget budget eno gye twayisiza it is going to be liquidated nkubuulira gavumenti yennyinikatigwogamba tomaliriza Mercantile bino byoliko oli ku bannayuganda abagenda okufenca nga bafa obunaku nga bafa obumbula waliwe ya kubidwa pressure bino byogera nti yangu ya guno mulama walinde sene bwe nayogedde sawa 5 kubanga inabo otasiza so tugambo bino byen kugamba gwoli wano singazi badde zizo singazi badde zo gwo manyi gwana wali zeno tulawo nokola so wali sibye tayo njoja wali yatonta bukira mali za sobola kubebe chayo kila chikufu oli kusonga zili sia so ngamba yangu so ntegeza abakulembeze kulekerawo kujoga bannansi bino bya biva unjaka yangu kule kati baneno revolution nayo tujifunye egenda kwega ta kubabiri musatu baje ba machinge ku parliament because tebafiridwa ko yes tebafiridwa ko kubulira abaina sendezi nabagenda okufirwa sendezi no zenyongera bajukiza kati bagenda kutandika kugatte dobozi bulijo tubagamba ndi tuina abantu abali mu bifo nga bebase either tebamanyi kola oba kikola deliberate njagala okutegeeza bannansi tuina abantu tuina raketi y'abantu ekera kutula kuserena nga bomu limu gwabwe kutesa kutayo bana atuba smart workers nkubulira nkubulira kati kino nkubulira gwoba oyagala ojja kumbuza mba kubude je basimbula nebo batula we have people in this country nga bo but they are smart workers ku monitoring system zani anatera okugwa tukoze tucho okubaba nansi bino byonna nga tubita munyongero kubiriza government
nyongera kubiza ekibiina ekiri mu buyinza nti wetulaga temugenda kusobolawo era tudduka bunnambiro kino kyalikomezaawo paalamenti eri mu lutu ne batuula paalamenti abantu bafiira batyo bakomawo tuza paalamenti bannayuganda babbi ekibiina ekiri mu buyinza kikino honorable Kiwanuka ya kati ya kaputono kumakanta n'abantu abo ya honorable mugo kwechanga kutabukira wano kutabukira wano akwisa kwechanga ya tuline teka erifuga commercial banks yes era nerifuga sente and deposit takers yes zebante semose mu bank oba bank egenda kugwa oba tegenda kugwa ekyo ndesi kinkwata ku because nina sente zange already ziri protected by Bank of Uganda. That's the law. And that's the law. Tumuri ni zeonarabu, alikuteka. Yes, that's the law. But the insurance, tisisentezo na. No, kumanga kwa... Insuring ka 10 million. Kuma ku 10 million. Kwa ya sente, mu cooperative, mwari galao, cooperative bank. Iraba ntubo naba singa. Bemanyi benalimanyi ko bano na sente zabo bati mukabanga nakabanga kaiseyo akagenda nga kayitawo time value of money kakati zendo woza muliko mtesa agusenso chukuru nyo okufuna because ensonga bwisi bwezibawo abantu bajjo obwesige mu banks mu banka nebadza sente zabo nebazeteka wanswe bitanda basiteka wanswe bitanda kubanga trust ekikosa financial stability egwanga ekikosa yes ebyenfuna bigwanga lyaffe. Of course we may need twetaga nga mchana mugaraga mecha cha governor nicho techijao institution kukola even when governor anga tali iwo techijao kubanga governor inzo kwata but the whole staff is gala weli na ye chinongo jeko mchana mugabe badakunga ebyokujanga abiri musatu abito tuikiriza kuanga paso yes kuanga jaja kunga aona ebo ayigede dawo tugina koma za ku kukunga ekisingo obukuru mchino kwe kumanya nti abantu bana job wesige mu finance institution mudaga nze Hanifa bint Ramadan obusente wangu obwe mwanyi mbutwale mu banka gundi bana ajigala kubanga kati kine kyabadde mu Mercantile. Kwa Mercantile is a commercial bank. Tier 2. Yes, see, no, see, Terry Muguni ntoba. Hasika Sako. Atinga ne Sako zenyina zina eteka elizifuga. Kale, tuino kola chyo neki soboka. Wano kuzimba trust yaba ntunga tunyeza. Ntune wababa deo banki kutuse kebizi. Esente zaba ntusi gana kazi protekte. Nge teka wili gana. Kone Romshan, mina tutu. Mercantile bank aba savers bali mazika akata mukuru busuka katona amanyi katonda waisa kulikira ekibuzo kimuze ningende kwecho ani yategeka ekijulo cha Jesus Christ the last supper kwa tugamba genda balabe balumi yange rivedi agamu igiri bayigirizi wabe naye tetufunanga ani yategeka ekijulo sokati kinchukule kede. Now, mkulu busuruwa, Bank of Uganda, ye take out the interest rate. The minimum interest rate. Minimum interest rate. Kakati awunao kwa sinzi ila, nga kamashu banka ukugata kwa. Ka interest kwa gendo kwa lachini. Kwa gendo kwa. Tugoba. But the interest rate kati wanumu economy is too high. Yes. So businesses are collapsing. Fetutu nulira bank so kulemwa. Netuera biro kulava business zuzi rizitia. Ntoso ulo kwewora milioni chukume mu banka. Nuhuzisa sura. Gawa kutadeku 30% plus. Atenga uinu kuwa no msoro. Msoro guyoro mu 70%. Interest rate is 30%. Wewoze milioni chukumi. Katosiga zizachi. Chovala abo all businessmen abajja. Most businessmen abajja okuvawa bweru. No pichi pichi. Buno boda boda. Wamulabi ono ayasinga nye presidenti jimwaba de chankwanzi. Chebaso kera kwa nti tuje kwe misuru. That's what all foreign investors chebaso kera kwa. Because so oinebi ntubiro ina interest rate ya Bank of Uganda ato ino misuru. So business is zigwa. Now katuchetu ino kutunulira kuruwa chiba gama capital ntono. One,
busura bwe wewola mu banka banka netunulire ebibyo byonna nigamba kale kankwe miliyoni bibiri bibiri baga nti sasule mu by January 30th oyina kubanga osasudde 30th n'olemwa January February March bagamba now this one is is not a performing asset. Yes, it's not performing. Katukwata sente, gwe mukapito ya mwe uzitekeko. Because you see, banaba aba, the ones who contributed their capital, okufuna license, those years over doyogera, bakuwa mutemwa, ni bagamba katuetaga bilioni kumi tuyoke tukukirize. Katezo bilioni kumi buwezibara ganto uzina. Now, muendebu, temugenda kwewala walalantu muweze bilioni abiri. Katuwana go wa decent economy ne Ghana. Bwe Ghana nalimu okusasura 2-3 months nga bagamba kati za Chiwanda tugenda kwata capital yo. Alimidu okusasura because they said the facility is not working. Now so tuyina okutunulira the economy as a whole. Bo Mr. Museveni batunulira teka mwe. Tuchankwazije mwabadde nga mwegayira ababbi. Mutunulira teka. You are not looking at economy jemuse. Now kakati the same Mr. Museveni yawandikide ababanja aya ubapal pal hotel Africa hotel yabawe taka lya bwerere bewoze obabewolo abajakine bazimba we kizimbe yo chola becho that until kakati ateno bibiganye bano bagara kutunda kizimbe chabo kisigara mu Uganda Chiwanda akigure obanchigure obanapfo batubega tatugure zino zisakoze muyena yagamba temutunda kizimbe I will see how I pay you kuwachita wandikira governor banko mu Uganda amubuza kino cheyabuza high court ngegendo kutuna muzigiti common sense naye bano bemugamba capital yaganye ebula komeka amakonta ile wano babula komeka because if the issue is management osobola okubajjako management yes no let endala yeah no let because you have put in money and America has been doing it noka okay babula komeka babula yo billion biri so don't close the bank katubatere ko billion biri tubajjeko management correct banke gende maso banke gende maso but wano oyingira into routing so if you are doing it aya now kati kamana nacho nda obude bukutwala ebine yo bade okara ya bitatu re iro max something both they are being paid on dimmed energy bayine phrase ebya bidimmed and the generator zo zberenga zaka amasanyalaze go generator and the assumption is that generator kweziri amasanyalaze kwegali bwegana abula gakole kati njagala kubuza ani aberaho nga abera zirabanga zitogota kati olio mu millions and millions of dollars why don't you also give this so that we have all these companies because bachiwana barumshana bani mutekayo busente mutandikewo ngabola banka yabanya kigezi yaba mama mbabazi. That's how 200 300 years ujyo kubanga ufuna bank anga yakula ngeri eri indigenous nkwebaza nyo because you are not part of his genetically modified middle class ogenze iyo walo batukyanga fibalirwana yeah mu byobufuzi enzalibwa gyozalibwa yenfa gyofa. Yes, Ruto yagira mu kucyamukiriza abavubuka. You remember very well. Nomination, walo nomination yagenda mu wheelbarrow, oba nomination, walo we bamusirikira mu wheelbarrow, ndi hasola nena nabagamba Kenya ina traditional politics wa kingpins ngaba ina families. Ino familia ya Jaramogi, ino familia ya Kenyatta, ino familia ya Moi. Ngabazuwe bitiwa, muri kaluzi bazankizo nyomu kusala huu. But Ruto na hati andika revolution na agamba avuka bato. Tia, anawe, chino, time wetu setu breaking, gundi yu. Yes. Ntinawe ino kubanga muplanizo inamoku vila president wa Kenya. Hani? Umuvuko we Kenya wabulijo hasela. Hasela, wabulijo. Nera mungachageza kwa nti bajemere familia ziri zaba uhuru vani. Zivijodolo. Zivijodolo.
revolution y'abantu babulijjo nera jukira yaitanga uhuru mutoto wa Seriraka. Ebiki. Seriraka matagavanga Kenya gabanda abato bagaba tabulyane baganya. Seriraka. Nakakati gacha aliyo. Agamata ngagamba uhuru yakulira ku Seriraka. Mutenga gabei. Yeruto yakulira ku muwogo. Nagamba fe byuma bya zamani fe byuma byedda ebyakulira ku muwogo nafe tulinofuna kumukisa. Kakati yajira mukchamukiza ngawo la president Museveni yaje mukinana mu mukaga. Obuju kila president Museveni akyamukiriza aki kinana mu mukaga. Wali muto, that's your problem. President bwe yaje mukinana mu mukaga akyamukiriza nyo bitanda ngenda bigula. Kawe amazoku. Bichiyo anti najja nebi ebintu byebyo kuchamukiza. Nanga nisanla. Ere center yambala bo, esati yambala bubu ezeleru. Exact. Kawe Uganda bio Uganda. Kaunda suit. Yovayo yambala yaundi yambala kaunda suit. Nisanla ule. Nisanla ule ngaba ministers bavuga. Neruto ye propaganda. Zilinga mark 2. Yes, Neruto ye propaganda gwajirako. Kati yagenda kwetegereza many choice of friends inkuru nyo politics. Kati yagenda kula president Museveni yaja akyamukiriza namala nakuba akadda nyuma ne yefuula nakulira dale kyenyume kyebe yasuubiza ne Ruto nabikopa nabitwale Kenya na gamfaji bano bahasola bamaze okumpisaawo kanange ne jarabinge Uganda bakola kali kubisika kangaba ne Uganda bakola na baina office za two first ladies nebongera ko nebateekawo mu constitution office ya chief cabinet secretary taliwo teri mu constitution ne Ruto na appointing ya chief cabinet secretary nage na maso muchala wa chief cabinet secretary namukora third lady ne third lady namukorera ne budget Ruto nateka ebintu byokwejala bya bingi Ruto te yakomawo waino muvubuka abadenga ADC we e Kenya president yali agamati huru yali walua kabinja kali kamuamba na hewe yaja na kutoka government ndale HC kilize etali yano jata ambulida mu the deep state the deep state nga bwola inare embu ekola inare embu ina cabinet na hewe uwesa ange inaba simama tiba tiba vila special envoy manya bichi weba kule mirimo ja government president watagenda Russia wansubi the vice president yani genzo kendo kwa lugunda alinye nyonyi kakati Ruto ya kope kwa ula inare embu na hewe mfuki dechizimu kakati mukweja labyo kuko na Ruto ko yakola bahasola sente zija zimuvu ngate egwe gamba cost of governance ne musuka ko ne muitirira ko banyagurura aina PAO mu yali ali ku mukoro gumu nga ine sawe ya mitwaro ya dola 15 PAO asimanye obwenza muita wa president aizo kwa CPA ne omukuba kuba yame nga ine sawe ya mitwaro ya dola 15 sawe nga ya PAO yes nga jamba dad ogumsango ki PAO yajja gachagwa bali bajonga bona bagara president vice president ne PA bagara president PA na agamba vice president tulinde kwa nisoke malirizo mukuru agamba gachagwa ne bamaliriza biva kutula na mwakale now again ina wizokogea no mukuru na agenda so kateru ya kwata Ruto ne muamba ni batana ko kunyagurura Kenya mukunyagurura Kenya sente ngabatana sezika mulambantu ngabola kasira ka katoni myaka ebiri yes ngabola wani Uganda bwechiri ni batana ko kuagala kunyagurura Kenya ta Uganda bakola because Uganda fe batu nyagurura to death tukina che tukolawo ni batana ko ngawu Uganda ngakopede dale bi Uganda bogamba yes kakati time ya tuka Ruto ye ekizibu kya tategera enjawulo weri e Kenya bakulonda bulonzi noja mu government. E Uganda teri kulonda. E Uganda President Museveni sebo kulonda kuba vanywa yake 5. That is your problem. Omuntu omuleka na mara yo. Buli vanywa yake 5 wabao kulonda. E Uganda ekibao na gamba gaba matikira coronation. Akukasaba saje. E Uganda ekibao gaba matikira. Electoral Commission na gamba ekolanga mutimbi. Opposition just baba peg baba ita flower girl peg boys bichi buli myaka 5 nte baba kulonda e Kenya baba yo kulonda okuli serious wano military government e Kenya bantu bakuleta kati ya roze Uganda bijja kole Kenya ate chinja uli Kenya literacy levels abavuka be Kenya bayivo kusinga be Uganda Kenya muri literacy levels eri bitundu 15 ku 10 ahead of us omuvuka we Kenya kwati simu wati ngajita kula kunonya bifa munsi ye we Uganda bill ayagala ji manyere bifa financial bill bichi we Uganda ajita kula kuwemula kuvuma ye kuwemula ani gwempe mula wano mfunera x e Kenya omusajja
wali yaba jaruwa baba beita bazungu ba Kisumu, wazungu wa Kisumu asibe time wanumbulago ngesati mugongo kutu ngeno teri iyo nengo wanasibe time nage nane sente na gulomu neguwa kasori ba gulomu neguwa kasori sente zidaka gula dedaire neswaru upapravita dedaire neswa nere Kenya ama uli egano print media gacha akola nyo okusinga wane Uganda. Wana Uganda na wadiguli watuka muofisa mauli ya sumako headline zizoka. Bwa maana gamba, mwena mujunga temuturuani ilira. Mwena mujunga madekupali ya mitinga arwana. Tiyanyo mechinyusi. Tiyete gereza. Kati, levels of awareness, no weave Kenya wuli waguru. Obutali wano. Ruto chesizibu cha agudemu. Chovola abana badekusuite Kenya. Siba chifesi. Atete baina wa kulembira. Baada baita kuduka ya masimu. Nere chizimbe chibarumba strategy yali Uganda House cheche ne bachocha ngachikula ganti ruto tukula but there was a lot of money walishinyaga ne forex yes na ibinje byali musente walo forex bureau ya na Uganda yonjimanyi yali ku Uganda House wali nomba ka parliament ina musente wa wan yes ebi birala but chengeza ko kula ganti walo go bale basobe nanti yazimu akoordinate ingira yes kakati bo bale bamanyi Uganda House mwe muri abayamba ko ku suppressing achi kasoba chimanyi bulungi ti obuzibu bwa buva Uganda. Nera yes nera walaba bekala kasinga bagamba this is not Uganda twachira bako na kisoma this is not Uganda yeah wachira ba na Kenya nga bali convinced ndio buzibu abuva na Uganda atenga che kitufu kale omuntu mukururuto gwalaba nga yandi bade role model we president Museveni yes unfortunately yaina okopa president Museveni akola president Museveni okujitwale Kenya mu mateka tuchita mutatis mutandis sankola atya with necessary modifications bine Kenya bina akola obate bilikole ndo china akola obate chikole abekala kasho bacha yeye akola copy and paste and paste ngawo chijewo bano yagala kubasoroza kati Uganda kakulage twekala abantu bekala kasho bazubuzi wana ku freeze president nabayite kololo nabadulira abaga kati mugendi njia kudamu mba sinka niti yaba duli ya yu gira nabu nabu gawa tujia kudamu nibi gambo ndoza guoli moderator you ask me zeondeke njo giri nabu nabu liwa masters ojuli the moderator haina kumoderate kati nkola guanga tu kati you see mwe tubi yu gira nga famu tuleke mirimu ja fejitambule temuleke mjia kuono ne mirimu ja fejitambule wawu ino kibagala bata hata ganyi kaka wano aba subuzi wanse waga mamu ba doctor besi yu wage nange wa hona bocha kwa mwe mtu ya mwe fete mule teno kwe kalakase mitu ya febija kufa kakati embera kwe gende etambula ene embera jetugeza ako kula ula konga buchari kusanga yoyo wansi ugula we duka terikola baku pike misoro kubange guanga bali bebeo zenga bate kambitu ya vitali productive embera netuka ona ye nsawa kutegeza batula banti Kenya saa weno mula bache mula ba echisoka tusime ntiba ina mateka atega kola kubanga saa weno singa embere ye Kenya liwa na Uganda singe mirambo kati mujioze sa singa baleta biyuma biwetie nga ubayole mirambo ku street singa baleta biwetie nga ubayola ne kati ne koti ya sazao gama anti polisi chemwagale ekolete chiri mateka kubanga cha umutu edembele ukali alina kudemonstrating a peacefully taina cha akoze na yakulaga kumutali mbatikwe nti awoli osuseo singa ibadde wa na Uganda story yali bade very different kakati bana Uganda tuiga muchi kuwe bibi kuwata ku Kenya honorable munyagwa abiyogeje kakati bino tuko mawa njogero okujukiza bannansi nti bino ebiri e Kenya tuige mu tetukola copy and paste tegeza ki by copy and paste okiraba bo balaba ku street enkola je bakola mugo yagalo bijoje to ngabwe atokola boto kakati gwe bitunuli ebi bakoze bo malo biga kubakati boba ruddewo kutuka kuchebagala bagira gundi finance biru ruto che mu blaming ako bulike bamusabachi bawa mu byokuzi buli wo che bakusaba wo chiwa nawe bona msalu chalo era she ruto agera kutuka yewe enda chicho cha mkazi wa chiwayo dante echo nchijeo bananga ba minister mbaiye kati wadaka agenda kwewayo wabi nakati agenda abigaba agenda kutuka kwanga tacha ina bulike basaba ngo wayo ogambo wawo no tawaye agenda komekeza nga taina cha ina kakati bana bana awe bamutusiza aide naye bamuluisiza okubanga ye yajjadda akati wambakomezawo inukana zengera bawa ebintu ebiri brief tugenda kutunya generation omusanvu ze tulina naye ngera kuba brief tulina generation the greatest generation 1 ababazaliwa mu myaka 1900 gumu ne 1902 musanvu bali mu myaka 1023 ne 90 musanvu amba chaliwo kati generation z mbategeza bano tuchasobola bategerera we bali awo kyenda musanvu batudde tubakululira kaliba binebe baina bibaina bibakola tusobola bikozesa okununula gwanga kakati tulina silent generation abazaliwa mu 1908 ku 1905 be myaka 90 mu mukaga ku nsanvu mu mwenda
muno ba mwemuli abantu nga ba Moses Ali mwemuli mukulu Museveni ba mama ambaba zibali yao kati generation yenu yetu bonya abonya batu banyo bakunganyiza bingi nyo kati bye bakozesa okuva eno baje batufuge kati gwali eno mu generation aba mu generation X ne Y mwe bano bano tubatunulira bulungi kubanga gaba wedde sente bazirina ebikola babina nete bayina manyi tabachi asobola kwetukira batumaffe kati mwe mukwate bino sente ze babatuma muzikozesa okutuusa ebigendererwa ebya generation ene yamwe kubaboga bawedde from emyaka 96 ku 79 batacho nacho yinza kugattako kati fetu bategerera kati tuina generation eno baby boom eyabantu okuva mu 1996 ku 1990 miaka 78 ku 6 mwe muri bawo mukuru besije mwe muri botafire bamugisha muntu bali awo kati generation eno echaina mu kujisasa sa kubanga emyaka jyo kufate natuka yo nyo yo bwe tubera friend consulting eringiza echaina muku muri mwabononese ne echaina muku kisa ndibo tujikwato bulunje sobolo tuwa bulane tuwa magezi bana aba generation eno the silent generation muri mukuru 7 ne bane abato bachi ayina chibanza tugattako aa tuina koze sa sente za wenga bazi tuwa de batutumye okole bitakoleka tukole bitu yamu atuna generation X bulukumulo enda mkaga mwetano kulukumulo enda chinana miaka 5 mumwenda kwana mwena eno generation ya inexperience ne olusi bebu zabu zabakole ebitali bitufu kati generation yeno munyago gwawo munyago oli wano munyago gwa kati chiwanda nawe ne munyagwa bano banandala bano ba semujunganda yeyo wayo yali muna generation X no genda kusaba kale unandala muje genda kusaba genda kusaba kive ko hansa de wajira kachimukoze ubi kale muwa expand from the hansa kakati eno generation yatanu muenda kwa namwena eno generation eri very productive baso bolo kutula ne bakola script baso atabano eno generation yetya nyo front kati front ba tebasobola kulumba nga eno generation jengena ko bwerumba kakati bano bagezi bo tubakoze so bulungi ne tubawa support tusobola kutuka otulaga kakati tuina generation chi generation Y lukumu lwenda chinana mwemu ku kuchenda mukaga miaka ana mwesa tukwabiri munana kati wano wendetira ba chagulanya banna mugatulia unaola bibwao awo fe generation yenu generation yene yafe kati eno yeri ready okutambuze gwanga kati generation yenu terina nyo sente neri determined yaina no bwongo kati njaga generation yenu ekozese generation ekozese generation yenu X generation Y kosa generation X etuwe support kati tuje sente mu bano ba generation silent generation musukuru 7 mwagwa tukozese sente za okutukiriza ebirubirirwa byaffe kakati generation Z lukumule ndachenda musavu ku 210 abiri mu musavu ku 14 bano fetuina bagaidinga generation Y and X tugaidinga generation yeno elimu miyaka 27 ku 14 batwegatteko nga tugamba songa mbere bajja tuwelekera kubanga generation tena nyoche yakoze bano we basinga okubibwa tebaina mirimu bali very desperate kugaba byonna basanze omulembo omufu nga examples onaze balaba government tayagala bantu ba generation ye yafate edda mukuvumba buvumi kosa mtimba bano kakati no kakati nkugamba ina magazine ga kwesa mubi so generation hizo nabotuma lozi tunuulira tutwala tucha ku reference ku Kenya ngomaliriza kakati bino byonneso ngalachi mbijeyo tuina generation yetufuki de kizibu je nkugambe generation eri silent miaka 96 ku 79 miri mujibuze egwanga libiddwa banka zile zigala bebazinyagulula kubanga ati yenabe bawa direction bana aba generation ye daka bali mu 78 ku 6 so bino byonnabyonanga tubiyogera nze nsaba abaana abavuko okumanya twakava mu kubala abantu 70% miaka 3 okudda wansi tulina amanyi bwe tubanga tufunye support tusobola okutwala egwanga maso right. So ekiri Kenya nsaba tetukola copy and paste mutunulire art engeri gye tukoze gye bakikozemu mujje tutule tukole script bwe bakugamba nti tambula generation ekikyagimenya gye nkugambe ya feri mu bakyagulanyako generation abana ekizibu kye tulina katukutya olagira nti bannange bwe munaagira bwe nti akalimu kange kajja kufa njagala okutegeeza n'akalina nti toli safe gwakalina looza nti okalina toli safe 16 paka 18 so njagala mukitegeera abatanamanya mugende nga mmanyisa bannammwe mwembusuulwa nga tugende Kenya nja kusooka okukulisa mikwano gyaffe ab'e Rwanda okukulisa President Kagame Paul Kagame okuwangula akalulu 99 yakeze abanye abantu bagaya waliwo omuntu omu anagenze n'atugambe ekigamu n'agamba mbu
okanga kibanga nti omulirano gwokya bbiri naye ate jina okuba zombi nga za ssubi wawanga bulirana mulirana yo yenga alimu ya bba ate yene bwe yako omuliro ye yinza obutayaka bwebanga yenga siya ssubi so nga tukyali ku mulirano ogumu ku bantu waliyo ebizibu naye ate waliyo omulirano omulala nga incumbent yawangudde n'ebitundu 99 so ekyo nakyo kiri ku muliraano mmanyi nti kiyinza lakyo okutambula script yagisoma bulungi era nayo nsaba script naye tugisome tugisome bulungi naddala mu aba NRM ntoyinza okubeera mu bukulembeze era nosigala ngowangula n'ebitundu 99 script nsaba ne Namugga naye agisoma agitegeere bulungi yes kakati kakati ekiri e Kenya of course nsanyuse nnyo nti ne bakwano bange ababiri abasoose Namugga temukikoppa bukopi nti nga bwekiri tukikoppe tukiteeke wano ekyo kikulaga abantu abalumirirega nti newankubaye tuyinza okuba nga tulina ebizibu mu maggwanga naye ate tulina okuba abeegendereza olwaleero Raila Odinga alina statement gyafulumizza n'agamba nti yes muyinza okulwanyisa Ruto mwagala mujjukire ne Raila Odinga yavuganya ne Ruto namuyinza okwagala okugyawo Raila Odinga mawe okugyawo Ruto naye ate etteeka liba litegeeza nti vice president yaddawo okusinza ku tteeka naye ate enziki obutakkaanya bwe tulina wakati waffe ne vice president ate bungi nnyo okusinga obutakkaanya bwe tulina wakati waffe ne Ruto naye ate bwe tuba tetukoze ekyo kitegeeza nti ate ne Ruto ayinza okwagala bino byonoonera ddala n'agamba kati njize military talk over military bwe taking over kyekigenda okubeerawo kisobola okutuuka nga bolaba ekyali agezezza ng'ekiri e Khartoum n'agamba kasooka nga bajjawo president yaliko military ne taking over eggwanga eritiriddangamu mirembe so tulowooza mikwano gyaffe abali Kenya abatuwulira obusungu muyinza okuba nabo naye muyina okumanya nti ate obusungu bulina okubaako bwe bukoma aba Sudan tebaakoma era batakoma nakati tekiggwanga zino generation mukyala Namugga abadde abagambako zonna ekitu fena tusobola ekitumalamu kiri kimu nti fena tusobola okufa oli generation Z oli generation Y oli simanya generation pansa silent generation kasitawa bawo lutalo kasitawa bawo akatabanguko fena katukosa tewaliwo generation egamba nti yo eri immune era ne wabanga wabaddewo ekibaddewo yesigala eri comfortable tewaliyo tokirowooza akonto olw'okuba gwe olowoozeddwa toli myaka 28 olimu 22 nga byatabuse wano naawe kikutwala so tukusaba lemeku tebakuwagaawaga nti olw'okuba oli generation ate jjukira ti generation gy'olimu olwaleero n'oyo gw'olowooza ali mu generation ekusingako eyo yano yagirimu togirimu nga monopoli nti bakuza nti naawe ojja kubeera mweri ate oli ye oredde by the way ate yakusingako kubanga yasobola okubeera mu generation zonna nagenda ng'atambula naba mwenu nagenda mwenu naba niye nga yagibeeramu mu kwegendereza so nga tonnakola kintu kyonna weegendereze nti oli gw'olowooza ali mu generation gw'olowooza nti aa oyo njagalamu kwabula bukwabuzi jjukira nti ye abadde senior and he has been able to move from one generation to another generation naawe tukikwagaliza tukimanyi nti eggwanga lyaffe tuyina ebizibu olwo abantu ababbi abatunyiiza musula lwa abantu ababbi nabogerako wano mabegako bantu nga maalo bantu babbisa maalo nabba nebyatandibye ennaku ezo mbadde ne crusades ennaku mbadde nsinkana abaana ba ghetto yes crusades zanga no crusades za abaana ba ghetto mbadde ngena nsinkana emiruka egy'enjawulo mu Buganda ennaku ezo naleke Masaka mbaddeko mu Mityana nga nsinkana abaana ba ghetto njogera nabo unako olumu nakola statement abantu abamu nebanyiza naye nga nti abaana bano bemulaba aba ghetto non necessary nti bwemulaba n'ebiviiri nti mubbi abantu abatubba bayivawo abasinga balina kawala atakange nakamunyagwa bwetu bwe tufaanana ate bwe tulowooza nti bo bambala busuuti ne bateekamu n'obutambaalo obweru nga tebabbi nga babbe onako olumu mwami kyanjo yagera natugamba nti abantu bano batuyitako emmotoka n'obugombe n'olowooza nti obugombe buno tukatubaviire oba oli awo eyo gye bagenda bagendako naye nga banguwa kutukola ki kutubba bubbi abo tubalaba basebo ne bannyabo abantu babbye naye mwami busuula nze mbanjogera ku kino of course ekyobbi nti ntunda national resistance movement nti bw'otunda corruption levels ezibadde singa obungi tuzirwanyisizza
levels okuno kutega abantu makubo mu road blocker izo nayo yali nguzi era amawanga gonna agogerwako kubanti enguzi galinga aga agalide mpanga mu nguzi ge mawanga era agasobodde okulwanyisa ebikolwa ebyobutujju nebigwawo katusobola kwogera ku nguzi mu mawanga nga tyabananga abantu abali enguzi wano Somali yabananga teri gwanga litateredde noga nti teteri lyawo teteredde basobola okuleguza kubanga enguzi basobola okubanga bagira niye ki ekizibu ky'enguzi kirabika bino ebirala ebinene bisobodde okuvaawo ebintu abirwanyisa ne bisobola okuvaawo kakati ruto bamuvunana bad governance and massive corruption yes ekinatoka ebiri gumu kimwe amaloge nayogera ku ruto byadago ba minisa ba yabagambi muyitiride munyagwana gambe mtu musajja nga yambale sawa ya bukadde katugaye bukadde 15 nga jaliko abantu okwejalabyo kususse okwejalabyo kususse nga abantu mejalabizamu tebayina kyebalina ekyo kiretera abantu obusungu naina nasika nakweza abana bagete na mutambe nga una remonti twewunya nnyo tosanga omuntu omu nga ina ba police abamukulembedde nga mukaga nabavema mabega mukaga 12 yenga aliyomu nenga kugombola kuliko wa police omwa 10 gombola yonna oba babiri kati atono omu aitibwa minister oba swaniso ya ina mukago gumukulembera mukago gumvake ne wakanga aleseyo yenga tena wakali seyo nenga ni watambula mukatale mwana wange tena asobola kumumanya olo mwana ze gwentulo kusange yumba ngangende yokulema saka noza noga na yono ne watambula mu owino tena asobola kumumanya but he's spending a lot of money so ebintu be ruto bimuku yaganti ah banange abantu mwe ba minister munkoze bubi mwejalabiza nnyo okwejalabya kuno abantu balinga ali abateekamu mutumo gwa lwisa ti atambula nabo ali nabo ekyo kirabika kyasitudde obusungu bwabanna Kenya kwa buno busungu busitukate busituserero ekya ruto ayogera nnyo the president should not talk like that bulikasera jana ajana wa statement yenu na wa statement yenu nayogera byogera ni IGP ya ngambye kati baina kagundi kebasaze yale ayogera ni IGP na mugamba anti there are only three things that you can do one no, the CDF chimucho kacho sobolo okukolera ati either take me ibizu byenkoze binene take me to ICC court martial me echo kusatungoba obe kyansonywa kati we bakasaze bo bakasiba na basabade basala kire kyo kulaga nti yali ayogera na CDF bakije kungalaga nti yabadaga mbaba na Kenya naye chalanti he talks so much and so desperately kati inorugere wa yes utamukwise atumikare tujende awani kama atamukwise ya gamba yaye but a head of state atamkutaga amuteke wasima ngupete a head of state not every time omukasera kano kalimu you issue a statement kubanga buli statement ja issue winga you one thing you are giving in ate weyongera kagwa teri ruto bimukubyenga bino wa manga one he talks a lot two okugoba bugubi ba minister lwalero it was also a very big brand yali nsobi okimuyamba no njagala nkubule politics wa Kenya mwambusulwa ali kumawanga mu Kenya wali amwanga 42 bawa munyagwa nga munyagwa tukuwa kubango leta kawempenge gwanga the republic of kawempe munyagwa wo mugobera naddayo mubanyiza abanyiga at already kati nabo benyini ba minisa bega tina bo bagenda kuwega takuganga eliye veri okumulwanyisa emulwanyisa kubango already they are laid off ye team yiji ali azino kubera nayo okulwana nayo nayo pako utala either nayo gana nabo nibo kuba kweto nayo ndi badenga yetonda ali ne team yiyo na wamu nayo kugoba no sigalango olyomu no sigane vice president who is there by constitution ne prime minister kitegeza nti already oba you've remained alone echilala chino chovola banti wono wabawe ebintu bingi but you see president Museveni will be the last one to talk. Yes. Yes. He will be the last one to comment. Mwezo gamba chino chibaddewo banange chino tumulinda kuchina chogereko tumulinda no no no. Naga please until when he will be the last one okogera. Echilala. Botunulira this time. Abakulembeze baffe. First of all mbali gamanti politics wa Kenya agendera kumawanga. The Chikuyu versus the Karenjin versus the Ruo, those three tribes actually the Kamba, the Zili Dinga Kenya. Of course, okuja kwa Ruto kwali kwachuse kibalo kingi. Naye okubalo okwo kisoka Ruto
yalwawo nyo chimanya majini jia wangulirako. Majini jia wangulirako mamunya guanga, you only lead a country nga wasinzo vudwe mitualu makumi ya avili. Mm. That one is not a comfort lead. Actually, ruo wangula, there was no time for Ruto even to relax even in one day. Dwight chisoboka. Kudachi ikeo ya ino kutandika no kutandika. Handi shekeno jiali ya Ghana. Okuvoru berele jiali ya Ghana mune Uhuru. Ile ino kutandikirao. Kumanga wani ya chila vila wanti ule mituwa alabili. Difference ya mituwa alabili. Bulubutono nyo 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 nyo. Okuvira ntulangiri duanga president. Kwa difference ya liya jesi. Ule mituwa alu makumi alabili. So, tumanyiti na chili wo. Mm. Si tetuchu wagira. Nga amanga ga East Africa ila mchisera chino zinewunya nyonti ba East Africa ririyo. This is the time for basajaba kuru kujani batula East African Bona community wapreze ni musambu neba ne kujani mutuani munamu nunga tukoze tutia wacha wasilisi yeah, you don't even need to keep quiet, you don't need to intervene na force nene wachibanga kuogera buogezi na wana Kenya amawanga ganogo nani gavayo shikisekedi ate nga teya wagira Ruto ate nga Ruto agamba yali ayagala kukyusa obululu bwa mubbe ate nategana ate Ruto namuwa owa CDF namulekawo yafa mukabenge kenyonyi yafa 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 yagwira yagwa yafira munyonyi kakati neje yafira munyonyi ntuno yali amugambe Ruto yali amulagide agende akuwa masomero ibipande which part you know it plaster eh kuwa plaster masomero because wabadde yo kulwane yo kibaita banditre amasomero gabadde magale ayiga masomero bizimbe byagwa kagata bali wa mutumi agende akube ikipande so oyo yafa kati uine kizibu mu icyo nobo inchirekerawo echo kubiri Ruto bayi ingira mudire ingira mu Kongo amaji kuingira mu ntalo za Kongo kakati wa ingira mu Kongo nga yayimiride wakati wa Rwanda ne government ya Kenya no ne government ya DR Kongo ne DR Kongo ne sadaka ne bamugamba muino kufuruma tujja fitwagala kwe kwatiramu kati nga bwa ingira nga tasobola kugana amaji ga Rwanda kuyingira Kongo because Rwanda egamba bo wagira amaji ga Tshisekedi aga Kongo obo wagide abahutu aba boyita interahamwe so ene bo tulifuna ebiseera tuli kyogera ko in detail kati Kenya na ine yokora ki amaji ga Kenya ne gavayo mu Kongo kengeza okora gakiri nti mu majega abwe nabyo si birungi in the military there sibirungi tukiwe time kakati tuulabe modeno tujitwale mu Sudan waberayo uprisings za civilians boita professionals mwabayite bintu bingi nyo ngabo beraba e Kenya but mbyonate wale mu mukono oguva wero mu Kenya ne mu Sudan wale mu mukono oguva wabwele. Actually, wenjogera lero USA mazo kufurumia ekiwandiko. But it's calling for moderation. But mu Kenya, mu Sudani, wawera yu kumangu. Nga majiga Sudani galaba, bwegana abate gangu yu kujawu Arbashir. Omulaba agenda kuhitera mu uprising ya population. Eba jiu kati. Gwecho gama ntuluto ya papie na jawu wa minister. Sudani che yakola. Kiyo ya loo za nti, buenaja wa Bashiru, population ya kukulachi, ya kukuka. Na ye, Sudani cha yariye waza, ya maje gali tega ina chizibu na Bashiru pase, gali gatia, omulaba ine mundu, ukujitira mu uprisingyo, na aleta we chizibu. Then, of course, the Minister of Defense ni wamu Ghana, and eventually kati ne waingira Burhani. Ya lugo. But, chaleta wa one dynamic, kichari ya Sudani. Nti mukora zikwayo zorabe balimu the rapid support forces ezali the full by no kuzijja yuzije mu kibuga now they came on closer to the capital city
kati nga tebagenda kutandika lutalo nga lutandikira Darfur kujja mu Capital City obaleso lwakavuyo okwa demonstrators kakati kyolaba ekiri e Kenya nti akavuyo kona akabadde mu kibuga nga kalumba installation zezo ate nga zirimu okufa because olaba okufate kubadde wonna kwabeera on specific areas in other words olaba nti kwali kupange ate kwali scientific nga kuyina kyakuleeta okufake kwali kupanga okuye Kenya ati maso kugwanga chovala wakati nayo wali ekita bantu nga kiri scientific nga chovala bekiri Masaka ekita bantu ekyola ekyaleta emirambo yaba yabanyarwanda kijingiza mu Lake Victoria wali ekintu ekiri awo nga ekuse enengeri jawa de basura abachara wano ekita bantu ekyo kati ne Kenya kisikola eki kitandise mpola but abakwanteri bayina media yabwe eri somewhat a bit sensitive ga manya there is a say yokira manya de ekyo nacho katika tuchirekerawo now chenja galo geno no nyereze nyo olaba ya barabu mukweka rakasa abarabu mu Kenya yes. Because bebanji bebaina ma in terms of the economy, in terms of what you call hustling, banji mu coastal area. But bobola okweka rakasa okuli mu coastal area tobalaba. They are not visible. Na yejukira mu biseera bya Moi, waliyo a rebel group ngesitukanga yachi, nga yabarabu tu, eyo, obuyekera buli so organized nti bulumba ne American bases. Ne buzurumba direct. Nibukubagana nazo na yabo tobaraba and they are all quiet ngababaza bogena mu Nairobi that area tolaba yo community yaba Somali ngabali mukwekalakasa you see like wano ba uhuru uno uhuru mukwano go uja kumuraba ngaba mulonda but there is a huge community yaba Somali wano but uhuru wawano Owawano, yes. Salim. Awo Kampala Central, there is a huge community, the Somali community. Ojiraba, oja kujiraba mu economy. Mu politics, oja kujiraba ngeleta uhuru. But, botani kwa kujiraba nge ingi de mkweka rakasa. It becomes a different dynamic. Na hivyo oja kubala vanga, bali mu businesses, bali mu forex bureaus, bali mu chi. But they are capable of being listo. Kati mu Kenya, community ya manyi nyo nene ne musikirite mweri ate badde kuba Kenya nejifukamiza ndozo bado bigobera ngaba gwanda bakubagane ya Shabab mu North Kenya je bali okavuya akaliyo soma Kenya eri mu Somalia but community eno tojira ba it's not visible okumanti it is so classic chiri scientific nyo tola ba munomu isereke batu anabagabiro tembukola chi temu bigenda mu kati then Kenya baji pushinze nyo because araba areas bakwata ingudo bogala the central business district zine ingude zive Mombasa boleta kavuyo Mombasa obo okuto mutima gwa Kenya boleme semere kuba mu western ye western yes a western okujja mu Nairobi okuto mutima gwa Kenya but amajega genda mpola okuyingira nnyo mu central business district mu those strategic areas why because oyinza okuleta RSA the rapid support forces kati yatu yino gane netwetegereze nnyo nti type modoch class texture che ya amajeje baleta oraba baleta babaza and tebamaze gayiwanga biro mukuru b7 byakora because oyinza okuyiwa mukujura wegati olutayo ne lutandika ne watana okubaganira mu kibuga ogenda kubitereza gati wali kizimbe kikoze ekisigadde now let's go to Sudan again 70% of Sudanese economy eri ku oil eva mu South Sudan mpulira South Sudan oil is up to around 3% of Chinese imports of oils. Amafuta China gekozesa petrol bidizeli che byonna. Kubuli dola 10 China zekozesa. South Sudan efuna ko dola 3. So you can imagine how much it is. Na yero kwant pipeline
ne port port Sudan South Sudan zeekozesa za za Sudan yenguru kati sente zefuna ko it's more than 50% zefuna ko zikola 70% of the economy. Now Museveni ne Ruto ne Kenyatta bali bali mudirawo ntubazimbe pipeline eve mu South Sudan egende mu bazimbe port Portlamu bajeo 70% of the economy of Sudan. Tora bobachilo woza orutalo mu South Sudan watandikirawo. And for the first time China ya deploying amaje waweru tetera ku deploying amaje mu conflict areas ne protecting that those pipelines because za China ikino njja kukirekerawo olwakade. Therefore Sudan okubawo South Sudan's economy Sudan inene inene okubawo South Sudan is an existential threat to Sudan. South Sudan tesobola kubera na mujega nga yafuga Sudan. South Sudan nga ajifuga ino kubo wawe. Kati ye dynamic joge na mu Kenya. Chobala wa mu Kenya now the energy sector. Pipeline jetugenda kuziba eito mu Sudan eito mu Kenya kaga te tchusiza kaga te tugenda kosa middlemen ba Kenya ateka tade ko wafe ya watu jirira ate meri amafuta twayongera mu abantu baba na Uganda mu manyo kuongera mu bayongera mu abara ate abikute ate bayongede ko emisoro kugamba there is a lot of confusion kuchi ku port eyo. Therefore the National Resistance Army occupation arnakba boda yu no soma historia ya yu nga Moi agadeo boda. Museveni yali akayingira wano Moi nagala boda for more than 6 months. Katono bayingiro olutalo. The existence of Kenya. No, the existence of Uganda. Dynamic ya yu no kujitunula ne Kenya. So ne Kenya na yu yali ikirira nyo ku existence ya yu. Uganda okukola ki Uganda okuyingirayo. Therefore chobado yogera ho kulumba Uganda House is not si Sudan bali baje gaunt che baso ko kutunulira baje bali zembe ne bisera bya Odinga ojukira bageza ko ne rule line okukola ki okugisima. So Kenya etunulira nyo is not looking at us as brothers. Ono chiwanda yabadaga abanange tujere tutule tuyingirewo ebe ye bakimanyi magara ku kuyingirawo but wegendereze nyo atika kokongo yabalema wegendereze nyo bwe banakulabo obubi if they don't see you well ne batakutegera bulungi bajja kukuba okusinga Tanzania engere giya kukuba amaso kugwanga we bali nyo honorable mshana balamusiza sebo Nesabu wanaba chuanda tunyonyole Museveni wagama cha akange kachira kaife chichicha abategeza. Mwebale Benon Fred. Kuye Rwanda. Tuina masiko. And kuwana they were no spirit about the papers. Thanks for the show honorable Dunstan. Honorable Munyagwa. Era ya gala kwa ulamu generation X into two factions. Gen X ya nandala. Ne ya Munyagwa. Hizili sebu masalo ngoli ya ntonde. Wala zenti okuwela kukunabu nandala sakiririgo. Nebaku gatana ye. Stephen Altukuleza. Zitamale Daniel Zemanya Mama Ogola. Namusiza abakulu abo naddala honorable Goresh na Mugaye bali kulondoola ensonga era mwebaza ye bali kukola kulwanirira abazadde b'abaana baffe abaasaddaakibwa akuwulidde Lukanga Samuel kwetuli nnyo wane Semuto na Kaseke South mwebale mbasiima awekito bali kuweereza ggwanga kakasa nti ekiri e Kenya tekiyinza kutuuka wano kubanga byafaayo byaffe byawukana nnyo Isaac Sebanike Walugembe engogwe buikwe ale wanange temumpitaku mukulu mungambire hona Kizito Tone ogamba kiwaka sibutegedde engineer Denison Daduli Denison Construction Solutions greetings honorable Namuga honorable Munyagwa anyonyodde bulungi bana Uganda babulamu naye ekiri Kenya ekiyinza kutuuka wano tukyalimu obutiitizi kulamusiza mu linnya lya Yesu webale ono nagamba ye Kiberu George Erubale kabla soke Mugomba West. Salutations to the entire team. Mukasa Daniel Busulwa kubya Mercantile Bank ni nabwi
Okay, mpadde simu yo ngamba mbeko bye nkubuuza kale tunayogera simu ngirabe webale Daniels dakiika nsigaza munaana Honorable Mubaraka Munyagwa n'empisa y'Abaganda bwogenda okukyala osiibula byokolera mu dakiika gyenkuwadde okusiibula gomanyi nze kasita njikuwa siibula banakawempe byogenda okwesimanga omubaka wa Kawempe South ebyo bisoko bireke kakati nze neebaza Dr. Kizza Besigye abavubuka njagala bamanye nti okubeera omuvubuka tekibeera static ndibeera muvubuka paka ensiweerigwawo nimubeera mumukago nekyagulanyi najeeru kunjiri nimuleka nayogera n'ebisubi bati neebaza Dr. Kizza Besigye yampa omukisa nze najoininga Besigye mu 2000 nga ndi mwaka gusooka Makerere yanzibula amaaso nnyo neera mu buvubuka bwange bye nasobola okukola nabikola kuba ffe tetwafuna mukisa twali unfortunate omukisa tegwadda saidi yaffe netwakola ekyali kisoboka kyonna abavubuka tayimu yamwe etuuse buli musambi w'omupiira ayina sizoni mwayakira temulowooza nti emyaka gyemina giri static mpulira mukyewanira mbavubuka bavubuka no just ali 32 just 3 years ojja kuba tokyali muvubuka so you better stand up to be counted bavubuka be Uganda muveeyo namwe mutekewo ettafaali yetuli bajjukirako nga bakola ki nga bagenda mu kooti sikuwemula banamwe abekenya bakola mbiraba firimu giras ysiri ate ombuuziza ti nenjogera ate kano ngamba siibula abantuabatulaba mbasiibudde waliwo mukyala wange agambye nti nnyonyola kiwanda nti akawala ate akakosi kekamu nakababbi mukyala wabe wakanyiza agambye akawala ate kangeje tukasalira amanyiiyo kabantu ba bulijjo so mukulu kiwanda Tereza mukyala wange simusanyufu nja musaba kijje ku Hansard baleme kikapu kyalingi webale Honorable Mubaraka Munyagwa honabonamuga ndakikeemu kitundu osiibule bannamawogolo just wantu kubaako update nti bino byonna okunyigiriza bannansi biri mu bakulembeze baffe naddala generation gye nabagambyeko eyabannaffe ab'1996 ku 78 era n'olwaleero so batuwadde ebbaluwa twabasaba ng'ekibiina kya National Youth Platform tugende kololawo tukolerewo ku mukolo baatugambye ekisaawe balinaye nga kimanyi bulungi waliwo emikolo egyakabeerayo so kakati awo omanyi buli wonyigiriza ennyindo ali abavubuka byebyo ebikola byokka byokka ebyongera obbanyiza so twongere okunyiiga kubanga ebitukoleddwako bingi naye nyongera kutegeeza bannayuganda sebo puroguraamu ng'omubaka okulondola enkola ya Parish Development Model ngitandika mu ggombolola y'Emitete ng'ekigenderwa kufuba kulaba nti sente zino ziyamba bannayuganda ebigendererwa byazo biveemu ate bazikozese bulungi okwekulaakulanya kituyambeko n'okuwabula gavumenti ya bamukulu kiwanda oba sente obaziteeka ddala ziyamba bannayuganda webale kujja kuva mawogola nojoyogera eri abantu basaabasajja nkwagaliza byonjagaliza honabunamuga honabukiwanda akolesa eddakiika tukiringa mamunagabadaga nti mugaa temuli mukulonda abantu mulonda after 5 years era akalulu ako kateeka Munyagwa mu paalamenti nange ne Namuga era omushana abulako nnyo okumufuula pulezidenti ate era ekirala ngaera manyi naze bwagambye muleke temumala gako panti kyendabye nenkya tukiteeke wano kubanga kijja kutuviiramu obuzibu Uganda tulina amateeka tewala kugamba nti tetulina tteeka kyabadde wano olukwawo tewali mateeka singa emirambo bagira bugizi nedda Uganda tulina amateeka kwe tutambulira naye tusaba tube n'empisa ate okuba eggwanga lape tuleeta twakalizimba okuzimbulula kuba kwangu nnyo okusinga okuzimba so tuyinza okwonoona eggwanga laffe mu bbanga lya wiiki 2 wiiki 3 ng'ekyokko okukizaayo kitutwalira emyaka mingi nnyo okutuuka awo wetutuuse kale ekisembayo nti